lunaku rasande nkwaniriza nnyo mu program omuntu w'abantu. Nze Sanyo Robina Mweruka. Olunaku olwaleero nzize n'ekitundu ekyokubiri ekya Golden Gate Choir. Waba wasubwa Sunday eri, njagala nkujokezako katono ku bye wasubwa. Kati ku mulembe guno, nyimba ki ezirikeza Golden? Nnyingi nnyo. Tulinayo Towemuka, Kiri Mugasaaki, Zaakayo, Obulamu Buno, nnyingi. Yali musajja muwoza, ng'ayagala nnyo ensimbi. Obulamu buno bufaanana ng'eccupa eya kripu ku mulwadde, etonye ettondo limulimu. Ale kakuwe mukagundi, ensi giyike tekuwabya. Golden Gate Choir yatandikibwawo omugenzi Robert Munyagwa. Era wano wetuli we wa amakage ge gano. Neje tunaagende enguru. Batandikawo yagitandikanga Family Choir mu 1973. Mu 75 n'alyoka gaziya n'aba memba abalala. Abava mu bitundu eby'enjawulo ne bakola ki? Nabo ne beegattamu. Buli wa ddiini yenna? Buli ddiini yonna. Nange nsobola okuva eno ewaffe mpaka tuli kinene. Butereevu ne bw'oba musiraamu tulinamu ne bayisima, tulinamu ne baani. Weewaawo Sunday eno nkomyewo nabo. Oyinza okuba munaye wakabeera ku TV ng'oba n'ewammwe mwakula temuwuliriza nnyimba za ddiini. Njagala tusooke katono nnyo nkusampolingeko ku nnyimba zaabwe nga bo bennyini bendi nabo wano bakuyimbira. Wali owulidde ku luyimba lwa Ntume Ani? Lutegeeza ki? Waliwako time n'olowoozaako? Katutandike ebirowoozo biteke ku TV yo. Eddoboozi lya Katonda lirino likuyita, liyita, obwo liwulira ng'osirise. Omulimu gwa Katonda gwatuma guguna, genda obuulire abantu be. Nze ntuma ani? Atugendera ani? Okugenda okuyita abantu bange. Gwe omwana wa Katonda osaaniddwa okuyita bangi zuno, tuma zuno. Nze ntuma ani? Atugendera ani? Okugenda okuyita abantu bange. Gwe omwana wa Katonda osaaniddwa okuyita bangi zuno, tuma zuno. Omulimu gwa Katonda gwatuma guwulira, si kigambo oba tojja kusasulwa kati. Okusasulibwa kwo kulibeera kwa ufu yanguwa okole gulira. Nze ntuma ani? Atugendera ani? Okugenda okuyita abantu bange. Gwe omwana wa Katonda osaaniddwa okuyita bangi zuno, tuma zuno. Atugendera ani? Okugenda okuyita abantu bange. Gwe omwana wa Katonda osaaniddwa okuyita bangi zuno, tuma zuno. Omuntu w'abantu ge tuyita amaloboozi oba ennyimba ez'amaloboozi.
Wewawo wenafundikira Sunday twaina ebintu bye twebuuza ku bantu bano bawulira abayimba ng'ennyonza nti mu group eno yonna gye ntudde naye emabega mulimu maama kojja mwana wa jjajja mwana waani mbu okugiyingira kizibu ddala era ne mubyogera eyo nti yadde bakkiriza buli muntu najja mu ddiini ye naye ati babafuga nnyo ne babateekako amateeka gaabwe ag'eddiini yaabwe teweewunda tokola ki olina kusigala nga oli bwot ebintu ebyo byetugenda okumanya mu kitundu kino naye njagala tusooke tunyumyemu ku luyimba ntuma ani yaluyiya oluyimba olwo lwayizibwa omu ku dairekita waffe eyakafa mukama mukiwumulaekyemirembe Mama nesimye okusisinkana amanya go mukwano amanya nze nakalawa Jennifer Tracy mbeera nga nzaalibwa omwami oyo kati omugenzi kyekiri kye batugambye nti wamma gurupu y'abaana ba mikwano ba luganda kwegamba kati dairekita yaleeta muwalawe naye abeeremu naawe simanyi oli muyiiya wa nnyimba ate nayiyayo lumu wokka ekitone nekifiiraawo ndowooza lwe nalinamu naye ye yali ayiiya oluyimba luno olowooza yaluyiiya asinzidde ku ki taata ebigambo ebyo biri mu Bayibuli mu Isaaya eyo kubanga Katonda ng'abuuza ntumaani ani anaagenda Isaaya yalina okwanukula nti nzuuno tumanze ebintu ebyo tuyimbako biyimbe wanaffe kati batutuma oba temubikola muyimba kutuusa mukolo mutuufu tulina okukkiriza Katonda gy'atutuma era tuli basanyufu nti buli gy'atutuma tutuuseeyo mumuwulira mutya ayogera atya agamba atya nti kati genda ewa Robbi na kati genda ewa Andrew ayogera asindika ababaka ab'enjawulo asindika obubaka mu kigambo kye mu Bayibuli ne tumanya nti wano waliwo obwetaavu ne tutuukayo wewaawo programu omuntu w'abantu jjukira twasazeewo okuleeta kwayo eno nga twagala okumanya tugiwulidde okumala ebbanga naye maloboozi ki agagiri emabega kyetaagisa ki okutegeka gurupu ye bannange Golden Gate gye twawulira ku mulembe gwa ntumanzuuno gwa Babuloni yekyali kati obesebengeredde ssente ogira buti tekangako naye endowooza ze zikyuka endowooza zikyuka n'ebikozesebwa n'embeera ze bayita situation kati wano byakyuka bitya kati bikyuka bitya ekisooka duli ennyimba zaali zifuna omukisa nga leediyo eri etya omutandisi wa kwaya eno naye yali nga ggwe yali akola yali journalist kati ng'akola ku Radio Uganda ng'aziwa omwaganya ng'ennyimba zikuba ku leediyo etya emu mu ggwanga yonna ne ziwulirwa kati tufuba okulwana okuziteekayo ku leediyo ebikumi ebisatu ne zigaana tuyinza kuzimalayo leediyo ki nyingi ne TV ki nyingi naye ennyimba zo tukyaziyiya kati muziyiya muziterekedde baani mu kisenge nga temutuzituleetedde tutambulako ekisoboka oluyimba lwennyini lwe tuva okuyimba gamba ntumanzuuno naffe tugamba mukama watutumye wano nga tugenda naye olw'okuba omulimu munene gwetaaga okuyambibwako engeri enjawulo naye nga Golden Gate ekyali ku mulamwa amaloboozi ge wawulira lulira tukuuma ennono oba enjiiya y'ennyimba ekyuseemu tenaba kubanga kati oyo yayiiya oyo olwo ntumaani yakafa omwaka oguwedde era naye ayinawo z'abadde ayiiya ayiiya mu myaka gino naye embeera yebadde eriwo kati n'abayimbi nabo ne beeyongera luli twali batonotono era waliwo omuntu omu eyaŋŋambye nti bw'owulira nga abantu bano bayimba mu kwaya balina amaloboozi amasufu naye lwaki tewavaayokko muyimbi omu n'ayimba oluyimba lwe ne tuluwulira ku mpewo tuwulira abakyala ntumaani naye tavaayo kuyimbako bw'omu oluyimba kizibu omuyimbi ow'amaloboozi okuvaayo n'ayimba oluyimba lw'omu kyangu nnyo naye kiva mu mutima ky'oyagala okuyimba omu kulina okusoomoozebwa kwako n'okuyimba kwa kwaya kulina okuki okusoomoozebwa kwa byawufu akati bw'oyagala okugenda okuva mu kwaya mowerereza mw'osobola okufunira amaanyi ago nga bw'ayimbaako ka ntumaani oyinza okutuuka eri nga ntumaani wamulese eno gw'obadde oyimbiramu ogwo n'otuuka eri n'oyimbayo olulala
kudoba kunyiriza ne lutakola ki ne lutakwatayo so omukisa nga buli eno omukisa go buli eno kati ani asingo kuandikira ennyimba ebiseera bino ebiseera bino tulina abawandiisi bangi nengenda kuwaako omu ayogereyo naye sebo nesimi okusisinkanako kale nyabo amanyago taata bamita Samuel Kigozi Muwanika nono oli taata wange nze naluwamba mm. nange nze okusisinkana wao muwala bwe tuwogera ku nyimba zino ze muyiya kiza kicyo okuba nti kati abantu ab'emyaka gyaffe oba abali ebweru w'eddiini y'aba Seventh Day n'abafunye nnyo ebizibu ebingi abagala okuwuliriza nnyimba z'eddiini tebaziteekako nnyo sira oba mulamu okuziwuliriza ekyo kituufu ensi bw'ebeeramu ennyo emirembe kankireetebwe entyo abantu Katonda bamwerabira naye sasine nimala livuga nga livuga tezisirisa abantu balaba ku mavivi gabanoonya banoonya Katonda bawammanta naye kati tebalina nsonga yakumunoonya bagamba kyonna kiri oke birafuka bagende banywe babinduke bakube kye baagala kyonna kati bya Katonda ne babisooka babisebbali ennyimba zino ze muyiiya muzijja ku ki kiba kikutuuseeko mu bulamu bw'enseeno bingi oluusi ofuna bufungi ntukikwambala nekikulaga okuwandika nekikuwa ebigambo jembe muzimu ndowooza muntu kubu yakwikira oluusi otunuulira butunuulizi mbeera n'owulira ekigambo omuntu ng'ayogera kati nga bw'oyinza okwogera nogamba nokifumitirirako n'ogenda okola ng'emboozi etambula nokola oluyimba kasita lubeera nti bunagasa abantu omanyi mulimu ebigambo abantu bye boogera nga nabo tebamanyi nti binaayamba abalala kati gwe ebyo byogenda oggyamu bw'oti emirundi engeri nnyingi omuntu gizaafunamu oluyimba lwawandiika oluusi kikwamba luusi n'ofumitiza ku bigambo gwe kennyini n'owandiika ebigambo nebikola amakulu kati omulemu Katonda programu muntu w'abantu gy'okyalaba ndi ne bannaffe aba Golden Gate Choir tova ku KDTV1.